Ngabuli Joe wewe nyoko ngamtu gomerida nze wa semana Byansi loaded. Jebyagweera tuje ndu itaita muko ne tunyumya muko ku stories. Ne tubikubaganya ake birozo wasi ne mwe. Ndine Salim Nasif jebale. Kalese. Che kirimo. Story chamani. Molestede. Tujja ko ndabi ne biri chagi. Walo wagamba, ebili ya chadi ngaba inechejo. Ati singolo wa daily. Nati bobe fako. Hei. Jesi naka asatu wali ya wagena mwana. Awa kujia kudao. Kakati nsonga ziliwa za Byansi, tuline nsonga za Sam. Huntington. Ne Sylvia. Yeah. Nsonga ziliwa za Sylvia. Mchala wa Huntington. Yali mchala wa Huntington. Wabila mchala wa Huntington. Babila for some good years. Miaka jali mkumina. Ileto wa sangi langa wangi na kushiru bitingi wa kuminetano. Bindamanya ako tibali baza alabana basatu. Na ye ku 15th anniversary. Awo naona tewali wachibicho na chona samu chia gira wa mkazo. I mean Huntington chia laba mkazi wa Sylvia. But ku 15th anniversary. Omu kubantu wa family. Na mga muna yungu kukuliri. Mkazo yungu agala nyo mkwende yungu unji. Na yungu mkazo yungu henzi nyo. Ari ego Huntington ngatakiriza ati bitufu. Na yo okwanti omaitu abantu bagamba ekigambo continuously. Otuka na uliriza. Kati yatuka na kola ki. Na uliriza. Bwatuka na kukuliza ebintu ebyo. Na asala wabe ko chakola ki. Cha deciding. Na mpita to become. Tugenda okubikam ebyava mu kulona byali bizibu nnyo. Nga kitufu bibanyu nyanga. Used to happen. Na kwa moment yetu afunamo mtu omye kali sa ali ene Owamasanyalaze mkono gwani chokaya mkono gwani mtu ni gwerete wako kaniga Owamasanyalaze na amaliza ngata kwa nyemchi Sylvia awenjaga kutandikile kisoka cha byonna ndi buya no mtu naka 15 chana de chama kulo okuliza ebi nazuza ina bana basatu chana de chama kulo okuliza ebigambo ebijja after 15 years It's okay to change who is a big gambo. Ovalu gambo. Nadaranga lukwata u family. Okay. Nayate wichiva chize. Ulini zanga busendija. Yakubanga walu ebintu ebijanga uliagala just kutabula kutabus. Nayati no wabo ebijanga uliya kulabula. Kati ebigambo by'emirundi ebiri egyo abantu tebabyawula. Tebabyawula, ya. Yeah. Omuntu ajja okugamba olugambo nga olabi ekigendererwa kye kyakutabula. N'omuntu ajja okugamba ebigambo nga akulabula. Ebyo bintu bibiri bya njawulo. Kakati waliwo... Njawula nti agenda okujja okutabula n'agenda okulabula. Enzija jajja n'engeri gy'akigambamu. Ye kulaga nti onaagala kutabula, ono akulabula. Waliwo omuntu ajja okuyita kugamba ema. Ekiriwo kimanyi. Nja. Nti mchalo wezo kuwa si mutelevu. Uli lewachi gambi. Ila tagamba na binji. Tagamba nti namusanze wano. Oba namulabi wano. Oba bamwogera kuwa tuwa china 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 china. Agambe bigambe bi. Bibi. Chile gezo ya akulabula. Na yona jia. Mchalo wano namusanze buwati. Chilo ngakula buwati ne buwati ne buwati. Nkera na jia. Haido namusanze jindi. Ngalina gundi ne gundi ne gundi. Kakati nina atikati, esa wenu, bamwogera kubino na bino, mpira bamwogera kubino. Oyo muntu omanya jia kula chi? Kutabula. Na ye omuntu akulabula, alabika mangu ate, abamugezi nyo mkugambe bigambo. Okay. Kakati, tuwaule bintu ebi bibiri. Omuntu ajo kutabula, na alabula. Ato lusi woloza antinu, gweto ina kugambi wa chintu chona, ato nizo kweka angu gude mbuze. Kwa no muntu akulabula kugama antinu, na kumpa kula sagala, na sina chinaga kuhulida. Sometimes ayinza okutomera. N'obeera n'ensega, n'obeera n'omusege, n'obeera n'omusota mu nju, oba n'obeera n'omuntu, n'owangala n'omuntu naye nga mubi nnyo, olusali otamanyi. Olw'okuba gwe toyaga kuwuliza kintu na kitya? Na kimu. Kubanga oluusi, ba family members bano, ng'oggyeko abamu abamu n'obuntuntu, nti saagala mulamu wange, simanya saagala mukamwana biki, oba saagala bintu bwe bityo, be bajja n'obuntuntu obwo. Naye ebiseera ebisinga omuntu wa family aba akwagaliza kirungi. So oluusi wagamba ekintu tokireka buli essaawo kirowoozeeko ekitta abantu abamu kubakuka ne butamala kwekenneenya nsonga ze babagambye kukakana nga bakoze ki ensobi oluusi nga batomedde. Naye abantu bwe bagamba n'ensonga era ebiseera ebisinga abantu naddala mu bintu by'obufumbo
nebi ntu byo kwagalana abantu bapakuka nnyo nti omuntu olulira ekintu bwati atukira wisindi mchala uta aizo kuba mwebu ha uli yagala ngo mtu okukola ki ngubuuba olwapa kuse atandise ulabi kokola kino leka ga masimu aga kutte biki kati embera yokupa kulisi eto buzibu wakati wawe na ebise singa ibagamba ge ekintu ku muntu actually sina kintu ekyo kyokka mu bulamu bwaffe obwa bulijjo buli womanyanga ekintu oba n'okiwulira sooka weekenin kinoonyerezeeko mpola gradual so si kupakuka kakati ekyo tukitegedde bulungi nnyo why would this guy Huntington wakiki kyeyinza okuba nga kyamusikiriza oganti why can beingire myaka 15 yes nga amaze obuuza ebinebine Emosulu. Kubanga baite wala wako chini chibicho nacho nano mufesi. Ngofumbo yeko. Nibu tambu. Labu chibu tambu. Emu mtu wa soku kweko muze. Ate chiru unjo mtu na kweka. Notamanyiza ndala. Okay. Nyate umanya chikuru manyo. Ntikati wabanga sidive ya kweko muze kwe. Ebangi ili yunna miaka 10 na 15. Hanzi lukua ya kufuna miaka ineji yuse. Yes. Kwa wei tanu. Ngaluite ya kula chiti. Tiyabiko na. Tiyabirina. So kati omuntu ne waba afunye omuze mu mwaka gumu ogomuze tomanya ki kumutwala tena tomanya chikola ki kiddako kiddako nti asolo kubanga ali mwesimbu emyaka 10 ne mwaka gwe 14 nafuna emberezo ezo kubalige ezo kwagala ononole ezo kuwa ulaba nkana ezo kuwanka wanka nti omuntu oyo ekyamazima misolo kubanga oli enzo gamba ii emyaka 15 yamaze bonna abirabye kati ekyamazima so kubanga abirabye kati nga n'omukyala bitandise kati naye nga tagenda kudda mabega kubanga ogomuze kasawo kuyingira kizibu nnyo kudda mabega ate omuntu waba tagulina aba tajja gufuna kubanga kiba mutima kakati omuntu wabanga kituufu gumuzeemu omuntu oyo taba mutuufu era ebigenda okuddira tojja kola ki tojja bisobola tojja byagala bwe bulwadde ebaana abatali bawaka nga bwe kyali okitegeera kati jagala just wapi wapi twali tusubira kuzinkana ngo ino mwana atali wa waka atengo usanze na ebintu bya bilinge what happens twali tusubira kusisinkana story from an outsider ne story yava within etia ndi omuri omuntu go twakwasaako yatabule embeera yali samu mukono gwa Newton yajja gukanika musanyalaze kati walwe chindo amu chendero bagamba iranze muwatu ko ndabintu okugira nabo towa kaniranga okay era todanga uno kubimpaka notekawo mukono gwe bagutema no layira ngo wakanira nti gundi agala gundi oba afanana atya oba ali atya uva gulabanga tekisoboka tochiwakaniranga era todanga uno gama ati ha tekisoboka ande so walu abantu amwa bayino embera anti omwami wange wakitibwa enda saa kuagala usigalo kafanana bubinyo kabinyo baka walai tochi wakaniranga chiwa chibaddeo kubanga omuntu asigala muki muntu integera za abantu za njawulo okay era tudanga ro minister agenda tena akawala ko street tochi wakaniranga chisoboka injo mukazo weshitiwa wati akatia ku house boy akatia ku mulalo tochi wakaniranga omukazo weshitiwa wati akatia ku driver tochi wakaniranga ebintu naddala ebirimu okwagala ebintu ebiri kugabaine bantu ine bami chiwa chizimuzimu oba moyo oba kwagala oko kukola chi nti okubatemba nti chone chimuli masu tsoboka nti oja kusanga relationship ezeo oba kangambe kwote yote ba relationship kangambe chikolo echo chize abantu bota subira ngolaba enjawulo ya manyi nyo tebaina kibafana nyo tebaina kibagatta olaba bantu emba besanga ku street besa nga mundongo oli tamumanyi nono tamumanyi tamanyi na java tamanyi na bimukwata nelinya talimanyi ne bakakananga basuza abo babiti ne bagenda basuno kola byakola nenga just besa nze sawa meka bibi ne basula babiri ne wakone che bakola yato muntu ava ewaka oba yonna javudde nagenda mu kirombe manyiyo manyiyo zirufula eno je tukula ku nge tusuno okomusenyi obo kitegende nasubula nenga kicho osubula nga manyi dadi ndecha asubula bachi sude sude de miundi mukago bakomi bakabiri yeah. Ate bulina kuchikola chi kibera kisubulwa kakati mtu abafuna appetite yayo lwacho lozanti taswa kufuna appetite
kuchintu chala biyo ulabi owe chipia jari owa chamazi banganga kwa chichipa chipia so wakati msebe singa abantu betuloza anti bantu bafe asolo kukule chintu ngecho omuntu goloza anti muganda wo omuntu goloza anti mukwano ko omuntu goloza anti omumanyi nyo asolo kuagaliro omukazi era no omuntu goloza anti akumanyi muganda wo sister wo nabichi asolo kuagaliro omuchi silivi alizo humble okusira kubayo byanogerako for that good time naye ate wale bitu bikola byakola maso gono omuvubuka nga bikolera kono sam no kutuko okubangiza soso omwami Jino, luwacha mungu watabuka orunyo wa kuminaeta na utuka mwenyembea. Desipare siwa jijawo. Chibacha milu ndiye vili. Kasolo kubanga inabi ya gumide miyake jujuna. Kubacho chisoboka. Nga inabi ya gumide vitalibi ya angu. Miyake jujo. Necho kubanga atata usi mbangi vitalichi. Nga ona musigu doro. Alaba ya kulachi. Ya singa. Na ye, ereso nga zibili. Akisugule bise singa takuwasa. Era chuba wasa. Ila bise bisinga abaya gala mubeko bimukola akolechi yeyongereyo ekyo kubi obo uliro omuntu nga mutufu onyigirizibwe banga deni omuntu oyo mutei toko ya kintu kya bulabe wacha butemu muki pomakage echa abantu singa tunakimanya amazima tugenda kuda mukuli abantu gafa simanyo no ye ba mukutegu simanya ba musse simanya bichi ntalu bichi koti police tefunja kuda mbiulira obo yango omuntu mutufu dala takusanyusa ngaba muri babiyogera ubuli yana byakore bikunyigiriza nga mutufu la to chamala ko na ye mute na ye bise bisinge subize bakola abachala na dala nti oli awuli tasola kubera naye na ye atale medde uwe ate wakolere bichi ebintu ebirala waletera abasajja abala wayagalira abasajja abala kwe kuleta obuzibu obu nokutani ko kupanga abantu batingana abantu bakubaganya embale ne bilale bilinge nti naye kasita tutabula tabula nsonga zino nomanya nti bande omuntu unaganye kamute kanfuna omula kwanga si musango okuto omuntu nga waliwo ebiganye si musango kubane weba dini ngojeko zile zigamba tino ugatiwa n'omuntu mirembe na mirembe amina nina weba dini ya busiramu mpaka waliwo embeera wetuka ne wagamba omuntu oyo mute funa omuki funa omulala kakati webange dini ekukkiriza ekyo oluza kye kiyinza okugana ekirala nti webanga embeera egaanyi banaye vaayo mu lwatu ogaye banaitize ema obutanaaba bubuganye mpulya sisobola kugumiikiriza nga tokola ki tonaaga tonaaba mutuufu nkigumiikiriza ebbanga lino lina naye kiyakakika naye ogamba akati kangumire ekikyo batanaaba lekeyo kiŋŋene n'ebirala ŋŋende ate nfune nasiifu anaanaabakola ki kati awo otabudde kati finally tugenda okumaliza story line n'ebyagirimu nga n'omwana last born siwane ngito anche chuche gambi nti kati aso kuba yatabule bintu myake meka ebiri obesa na tukano kole nso binge na ndika kati ekisingo kole obuzimu no mwana siwa samu gwa mukola chi ndo bamuvuna ana tsegeza wa mulala tsegeza ngo jeko yo mulala ati waliyo no mulala mutamanyi atenga jenge waliyo no mulala gutukalukuta kola chi gutukala chanye beligena kati njagalo tunulie sake ezo nti omu Huntington yalimbula mwenyini obwaddala sibulabe bwa bulwadde kuba bulwadde kizo kuba abantu bakifula kya bulijjo yatenga nacho kibi naye alimbula bwo butemu omuntu akwagalira omukazi abaso okutemu kubanga abamanyi omukwatira ki jambia kufa kati naye abamwetegefu nti ekyamazima ngenda makaga Emma naye bwansanga naye bwansanga oba njagala mukyala wa Nasifu naye bwansanga bibi kigeza abamwetefu tefu okwenganga ebyo bibi ebikola ki ebijja kakati yeni tunubula mu bwalimu bwa butemu ayinayo tata Samu oyinayo ali awo bulabe ayinayo tata w'omwana bulabe n'abalabe tutakola ki betutamanyi so kakati wobanga mutufu oli mbulabe bwekutyo Wango li matinga wika chichiche na gami nchi olusi Obantu wiba gambe vigambo Nonya mwe vigambe vi kulabula Sose vi kutabula kati Uwoli yao Huntington ya labu kana gamba Na embe ya jendi Nizo kubo mtu ono mwesi gachitufu Baitha baba tumuino kwesi gabandamu Na hati wabawe embe ya Mwesi kwa muna yo nizo kuitiza teno kugamba No baba chita kusiru wala Le no siru wala kusiru wazi Na yate Lusi tefuba kusiru
kubanga ebisele bisinga buli woberanga omuntu omwinamu akabusa busa mbati mugenda kwatagana obera suspicious buli chakologama ogaba kangende aizuru na hiyo rusi uwe nga to osaze oti kanjagala omuntu wange notaka kumanya bikola ki bidako bidabwe ato rusi muwangala kizo kuba ne chabwanga za miaka 10 neji nga Huntington ya Yesu ya gamba sagala kukola ki kuhuliriza bigena maso nga chabwanga za miaka 10 waenda miaka 15 uli hizo chabanga ro ya sala wako kuhuliriza bibi atakoka yali mutufu okuhuliriza okulabula so sichi ngambo nti osinzo kule miaka 15 nga eche ne 10 muganda wa emo ni mega no kuwangaza obwangaza eche kitundu cha miaka ju kitundu tundu no kuwangaza obwangaza omkaze miezi 5 obo kumye nyo tulia so abantu erabu labanga abantu bonya abonya nakuzula labanga abantu nga bali miaka 5 miaka 10 15 bali mu silver jubilee bali mu jubilee abazima abantu bate chiringa omuntu by the way tero kula abantu abasekerira omuntu azimbia akayumba kene bali omweji wa bili wano mu Uganda wenjogera ntuyo omuntu mute ensaba ina wakoze eki wajituse nayo gendo sala omuntu asekerira omuntu lukubazimbia bulumu bili nani wasekerira ono Uganda wange ono tabako tabako bloko yaze nyumba ya bisenge bisatu okay walio aina kinene nnyo gochota oizo kuba ina bangalu oli wa mukisa bameka bali mizigo bameka abataina na webibaka bameka abataina na chibanyina nayo mtu yasibodde okubako chakola ki chateekawo soka kati ntino omuntu wanga dengufume myaka ejo olusi yerekereza bingi bingi nyo aleka bingi kugamba asirika aine bintu bingi nyo byayitamu kati gwojja mubanga eryo no mutataganya mutufu obusungu abata ababuje anyway abweze songa bazitambude webale nyo kwanga tubaddeo basibula abantu basubize nokubanga obagumi basibe bulungi yes bana yali sibula katujja leta abali mukusiba mwebale nyo kubanga ate kuzimgena maso nokusiba okay nsaba Allah abasasule mwe kisingo bulungi ati mwa bakose kosefu okay nsaba Allah abawonye abafido akabantu nsaba Allah abagumye ko certain pozi nabalwadde Allah basuse so embere banaye okay twegumikirize musongezi mu ndaba bafumbo wolwe songezi mu zisoko kwegumikiriza mu okay. Songa itugumikirizika iranze ngamba nya abantu kitukawo abugumikiza bate okola ki tewali naye waliwo busongo butonotono bumusoko kwegumikiriza okay. Manye ema katono nyonga ngatumaliriza oja kusanga musajja gabe mkazi wanga ayomba nenge chiyombe mukazi kubanti tayagala musajja ono kugamba alabankane obo kitegeera wakomwe ekintu nayomba watambula nnyo nayomba nenge mukazi ne chimuyombya abera protectinga musajja we obo kitegeera so sigama ntoba muyombi nnyonyoliko okay. So omusajja nagamba mireme jipendeko kale kitufu kisokugwako natuka so kigumikiza kubanga ate ye tagamye te akamweso nyiwe nange nkole ebyanga wabula akuliko olokubanti akwagala okay. Obontegerekese echo kiri kusaidia abachala eri abami nene abasajja bayine ebyabwe na abachala bibinjwe tusa kubanga tumalayo okay kale songa mezo muzulide mubere bulungi mwera.